Geze mu 2021 okay. Naye omuntu takulimba nti wayingidde omwaka ng'olina emitwalo ebiri nga tolina kirala nolowooza nti ate 2021 wagenda kwanguwa bwe wamumazeeko nowamuyingidde yalaga omwaka gunakola ki ffe tulina new year resolution ffe yes kati abantu mu new year resolution muwandiika zaki mwawandiika eza 2021 zakola ki be patient omala gawandiika resolution leka ffe tuwandiike new year ki so mwaka gwagize gwageze omwaka e Kampala alhamdulillah wajja mu December ajja December nga 10 naguyisaamu dda ate omwaka nengumalako nga ffe tuli mu maaso gammwe mu TV zammwe mu motoka zammwe ez'ebbeeyi mu mayumba gammwe ffe bayita isima jo analyzinga omwaka gwe toyinza kwanalaizinga mwaka kubanga omanyi kimu olina bitegeka ffe biri muno bonna abaakubye Ssenyange mwenna tugenda banoonya we cannot accept injustice wano waliwo ka video ka Ssenyange mwesiga tomato sauce nti babakubya abadde mu papa twali twakamukyusa si wa papa abo bonna balubega Vegas baffe Ssenyange babaddeyo nga bamando baani ba Bobi Wine era bw'otunulira abayimbi bulira nti bw'otunulira abayimbi emizannyo gye bettanira ogenda olaba Bobi Wine akugamba ki boxa era omulaba nnyo nga traininga era aba Vegas bega bamutraininga aba Tribe ba Ssenyange ne video ze bandamaani zino zonna ezaalimu nti there is more politics in the music than in the parliament. Bw'olaba video eyo mulimu babbondya bonna babbondya batuuka ne bafuna relationship ne Bobby kubanga yaba nnyo ng'ayagala otraininga ati wulira deep analysis giwulire kakati wano omutwadde mu campaign olwoluzi ne zijja Ssenyange ng'akoochinga ku national eggwanga government etunula buli mu sekiti ngera olaba Bobi Wine we wagwanga wakavuye kuba master blaster nga police kayihula ayitaani Bobi Wine we bazuula nti mu comedy mulimu ekizibu bayitaani Muhanje oba Salvador we bazuula nti mu music mulimu ekizibu bayita Bebe Cool oba Chameleone so kati government nemutuukira nga coach waki wegwanga kiki ekigenda mu maaso webawereddeawo babuki eryagundi nga ne Ssenyange baagala loolo to be recognized si mu partisan ng'agamba ntraining abaana nange munteekeko baleme kuba na fujjo kakati politics we yeeyongedde Ssenyange n'afuuka waffe n'atraining abo abaana era kyeri ategeeza RCC mu eyo video gy'ogambye yali amugamba nti muleeta abapoliisi ne beegoba ne baciviliani mukiwulira ne mulabisa poliisi bubi ng'eri buluto ne mukubatira gaasi yet musobola okukola force eyammwe ne countalinga bali kuba muleeta byedi mutwe baakireewo abanyigemba ddi abatuzeetuza abantu ekitegeera so mission ye yali agamba RCC munteekemu obuvunaanyizibwa nga nze atraininga aba youth mbakolere team esobola okwenganga bali aba people power akugamba nti baprovokinga police okiwulira police ne reacting kati yo mu world scene kirategeeza police eri buluto ku muntu wabuki wabulijjo nga ekyayagala okugamba nammwe muleete counter force omuntu wawansi akwatagane n'omuntu kalata human rights yandivudde babandiga gangs training bikonde tusebe omusajja adde wa bikonde abembadde mwe mulina bakabaya nti yakatugoba manyi yes mulina bakabaya twamulaba ku Loki Giant engalo za kabaya wali ozirabyeko Loki Giant yalazzemu ttereera bamukubakuba empi nadda mu kisima yes omukulu ono mu video akodi agamba police badespending afe batuwe 5 tugende tukubira abayala atunyweze eggaali omanyi katuko tubadde mu campaign tuba n'eggaali abaana baba bavudde wa mu ghetto onganze isima anjagala n'atanjagala toyinza bategeera bonna banjiikira omulundi gumu kye yali agezaako kugamba in fact idea ya Ssenyange yali ntuufu senga nali RCC nandigitegedde bulungi because now mucreatingidde police image embi kubanga muweereza ba anti rifrafu ba youths akitegeera abali violent otegeera tebali mu kudemonstrating abali violent kati police to react kwa Bobu Yanga yeetaaga Tribe
alowooze nti akaluba oleete tribe otegedde counter forces eziri civil ba civilian to civilian tugende maaso mando kye kyamukubisa kuba wamu anti yakulosinga amasasi ate munopu tebalina masasi nkutidde bagenda kwoja petrol station na nze abadde abulya police ne counter terrorism gwoli bloggers efuna information balina byonna batya anti gwe batya leka abankubulire batya bali highly trained because abaana abali mu nupu abasinga byebibinja ebyasooka okgenda e Iraq ne bidda nga tebiina mirimu gavumenti ya planninga poorly. Yes, gavumenti ya mundu bazijjawa bazimanyi ate mundu bazijjawa emundu okumanya mundu kyanjawulo n'okuba nayo abanupu tebalina mundu bayina gwatayina era va mu nupu gwotayina babayina nkubulidde listen anti omuntu eya training okukozesa ekintu n'akiyiga tekisobola mulema kunoonya. Faruku guna omuntu alina license abulwe emotoka eyovuga kakati government ya planninga bubi. First bunch edde yasooka okgenda Iraq waliyo sente era abaana bazifuna famire zaabwe ne zibakola bubi abamu bababaki esente abafunamu bakolera ebintu ebitandika abaana abasooka naye abo abaana bo bonna embeera yali nzibu bakomawo ne too much skills eza military training nga zisinga n'abasirikale abamu be tulina mu uniform. Kyova olaba nti bw'oba ogendera confrontation za nupu olabamu elementi y'abaana nga tebatya baki bagenda Iraq ne baddayo Afghanistan kati gavumenti neba nga terina mirimu nadda wano n'aba aido nga ne famire yamubbase kati Asibale Kato ye nga buloga Ssenyanga abadde ayagala nnyani era Ssenyanga abadde mukwano gwa Asibale Kato ng'era bakyali ne Bobi Wine okitegeera era Asibale Kato ayogereza abantu bangi omuli bano bamedimo nti jangu eno mwana jangu eyo teri kaki era yayogereza Bassenyange kati ye Kato we yafunye nti tugenda kukyalira muzeeyi ngabani bablogo bonna abantu abagafu abakolera muzeeyi olyako naye ku New Year tekyewuunyisa lwakuba mutemuyinza alya nawammwe okiwulira kati Ssenyange Asibale Kato ya coordinatinze ki okufuna ofuna covid test okitegeera gwe bakubidde omukulembeze okitegeera gwe bakubidde n'atuteeka muki n'atukubira obusimu era n'agenda aleeta babokisi abo ne bafuna ki testi kati okuba kwa Ssenyange kwonna kiri kye yali ayogera mu katino kyali kituuse kuba ye Museveni amanyi Zebula kati omukisa gwa Zebula gwali gukoze eki gutuuse awo ne bagamba wano tufiirawo abannuupu omusajja owamanyi tayinza tuvaamu yes otegeeza mu basetulite temuli bannuupu temuli mwe ani akulimbye Museveni wano bali balonda balaki tezalonda beesige mwe bali abasirikale zempulira zezikubye Zebula ebbiri zaani ezitaliiko namba plate kati ate zaani zaffe teziyinza mutemako namba plate abannuupu mwe bayayi tetuli bayayi Museveni yagamba we follow how can we kill Zebula ate nga zeewaffe logic mbungabana ate ngabana ki yabadde agabana ki nedda mmwe temwagala tugende wa Museveni mwategedde we mukuba Zebula Museveni ngaaga mulinde era netulinda mwatufiiriza ennugu ebalimu mulina otandika otegeera nti tuli mu positive nkugambye ate envuluga ki Faruku wane Uganda oyagala kuŋŋamba tolaba nko bantu bali mu ngoye njerere ne bakwata omuntu kati tulina elements of criminality even in the security forces emmotoka zino ezidrone zitaliko namba plate ani azivunaanyizibwako munnanga ati katuwulira Uganda tuli lawless ebiseera ebisinga ebitongole byonna ebyensi newoolaba Mossad FBI newoolaba wekiba nti kya intelligence kirina okukolera mu camouflaging kati oyinza okukiwa ekitongole namba plate tekola ki teriiko because okubeera kaka namba plate si kyekikulu enamba ziri digitalized nawe ne bwogula emmotoka nosasula namba plate n'ogenda ogiteeka ku mmotoka tewali akukwata solonga azi mu database ekola ki yo polisi wekuyimiriza neteekamu neraba eyo enamba nga ku net yo namba plate ekola ki ejja so that is informality amoti ani yamola okuzivuga etaliiko namba amoti ki emmotoka yamoti nayo teriko kyenkugambye nti lawless kati enamba agirina
n'erinnya alina kati yo kasite nambe bayo mu database tugenze mu transition tuvudde mu tuli analogo ebintu ebibi agencies okitegeera n'ate ne agency siraba kibatemesaako ki namba teekako enamba bamanyi nti emmotoka evudde kibuli okitegeera yes lwaki ojja okukwata omuntu n'oyambala obukookolo n'osibako amannya nokola kikozi why are you fearing to be identified? Yes, identify yourself as a security operative. Nze isima nkola mu jati nga faluku nkwekweka nkupiki nayo ngati jati yekuyina. Yes, nga tetwayidinze nga tukutopi. RIP Zebra. Ate ekirala mulina okukkiriza mu Katonda. Mwe mwennyini musomesa abaana nti enfaayo Katonda yagimanyi. Kaloote mukkiriza nti enfaayo Zebra. Yes, are you not believers? Kati gogane enfa Katonda gye yakusalirawo. Yino toyinza escaping at days amawumula mirembe Zebra lugendo lwawedde katutambuzwa fa abakyaliwo Zebra wumula mirembe naye bintu yes fe twafiiriddwa nnyo ab'NRM fe tufiiriddwa today twandidde ne president New Year. Do you know how important is it bwe kiri okulya ne president New Year naye kati mwakubya omuntu president n'aba nga tegente tuyinza kulya ne mutufiiriza saagala nupu kubanga abantu abatambula ku Bobi Wine muli reckless si kye kyokka iwane Uganda election period people become reckless n'olaba Besigye nti atudde ku motoka waggulu mu sofa emotoka ekola bukozi mu kinyanga omuntu kuki kutaka abantu weekutte ku motoka mu side what risky what is the percentage of your safety emotoka edduka mu luguudo luli bampo zako nga zidduka tiya gas siba zidduka nnyo there is a high chance njoyizo va ku motoka n'okola ki kati ne motoka za basirikale zigoberera zitegere kigenda muki kati oba weekutte mu side motoka nekuba akanya n'owuuma n'ogweno nga gudani magic ng'ate ne badde eyitawo ate ne sikalo zezo ze baalaga teziraga nti emotoka yamukulashinga. It is impossible. I still doubt. Kati gogamba yagwawo yokulaka ya mutwe senga emotoka ebedduka nnyo ng'ojje kutteko okiwulira kati walole okubaana bana basiketi abeekwata ku motoka zi taxi kati senga esibenti no driver n'asiba omulundi gumu oyo omwana tayinza yingira mutwe mu mmira so ogwo omutwe ne sikalo zengege zaagudde toyinza kuŋŋamba nti ezo emmotoka za UPDF n'empeza ozirabyeko empira z'emmotoka za UPDF zibeera nga mmotoka namu so omutwe yinza okugubetenta kati ekyo si kituufu omuntu avudde ku motoka naye kuba wansi yafuna eyo sikaani mu kuziika nalabye balaga sikaani nti emmotoka yamulinnya kuno mu kifuba nekisigalawo nga sikaani najase nalabako waliwabe beti so gomanye emmotoka ya UPDF naawe ogiyita Mark X so kyogamba abanupu balimba nupu okumanya erimbira wano balikodinga buli kintu naye mu incident eziri important we bataba na recording emmotoka yaffe bagikubya amasasi naye nga baba bagyetoolodde amasasi gayitawa tulabyeko yenyini Fulanka ng'akola effujjo Fulanka okimanyi yajjawo obubaati bwa poliisi luli Dani Magic agwe nga poliisi etaddewo blockage yes Fulanka bamulaga mu video asibaleka talina ka fact check yakoze nga balaga Fulanka yagenda n'aprovoking nga najjawo barricades oli ayitewo waliwo abantu babiri abasinga effujjo waliwo driver wa Bobi Wine oyo muvubuka era luli poliisi yamuga agenda bwoti nakkiriza n'abaza katono emmotoka n'ajambusa ku kafumba adde gye bamukoze eki poliisi n'emusalako era Fulanka we yajjawo barricade ezo luli gundi lwe yagwa Dani Magic era baali bagambye nti no Dani Magic bagamba bamukubye essasi mu kamwa bannange ne bakuba essasi mu kamwa wano n'owona mu nnaku nnya ne bannange kikati ki kyotegeeza tulimba the element of being with a leader nga you are lacking principles okola ebintu bingi ebifrustratinga juzi nalabye omuntu you cannot cry on presidential candidate abana tebategera bintu bya governance you cannot kula ate kati kwogenda kukulemberani omuntu omwafudde ng'okaaba gomanyi Museveni abantu be yalidinga abafu oyina leader obeera ne thick skin kyobula Besigye takolako campaign ng'ayina mbuno bulletproof no oyo mutiitiizi kawadi Kariyoki waawa anti waawa abasirikale sente bamukwate anti kati tulabye Kariyoki gwe yakola gwe mukoledde eddala kati ayuyini Kariyoki ate ne twambala bullet gundi anti kati fe tutegeera who is the real opposition leader ate Besigye yakola district zonna mu tear gas tayambala ku bulletproof neki
Ati ebige. Ulira Tuli mu masasi gali muganda wange bakuzadde jjo. Hey, oyagala zanya. Best je mwagamba yali mu comedy. Nabuza Bobi Wine nga tuli Sweden. Wabana kola ebintu ebakola besi jogenda kola ki. Faluku twagala tubuuze nga abaana b'abantu tebannafa. What is Labadoba style? Era ekola ddi? Bannanga obudde bugenda Labadoba style ekola ddi? You cannot be a leader n'okaaba. Ekyo kati kale gundi yafudde bamukabire kiri human. Okimanyi fe bapolitiki kati zengai mfugibwa ntya president akaaba mu public. Museveni ne maama we yafa ne taata we yabuuza Jerusalem Sale okaaba ki? Mama afudde. Museveni namga kino tekiriko buyekera. If you are going to lead the people gundi kankubuuze. Ssaabasajja Kabaka anyumirwa okutta abantu. Ssaabasajja Kabaka ayinza otuula ku kamera n'akaaba. Omanyi kinzoleta impact. Kinzoletawo obutabanguko. Naye ng'asobola okudda mu luggi lwe babega n'akola ki? N'anakuwala ne Museveni. These are the elements of leaders. Okay. Yes, kati oyo leader yagudde Max zagudde ofesa minyire. You are coward. You are chicken crying baby. Leader taka. No. Leader takaba. Era wenyine omugundi wafudde oyo Frank. Bobi Wine yadayimya naga kati Frank nga bwafudde. Tie. Musituka tukole ki? Tutambule. Abasituka yafudde abadde bwatyo musituka kama a leader must have zeal. Simanyi yabayigiriza kuba basiru. Okunoonyereza report si ekintu kyofuna mu nnaku nnya. Okunoonyereza kumala n'emyaka 10. Yes. Kintu la misango meka gye banoonyereza omuntu bamunoonyerezako mu musango yaguza mu 90. Yes, intelligence needs the time, patience, collecting evidence, matching it to see obe matchinga. You can't just accuse somebody. Neka tulokwa mu mulima yopiki. Simanyi twagala report ya Mzata, simanyi twagala report ya Kauma. Kuba musaba Musa bete muziru wako, ngate mukyali ku Kauma. Bali wakati mu demonstrate ku Kauma, mujagala. Tujina yagone te mujitusaba. Yes. Ati yagone ngate mujitusaba. Musoka mduwe yakawezi. Bala nduke kibawe ya bendikito. Simanyani ya tagundi, ya kazini. Re. Okola bitongole bya intelligence. Report lwasaba nyi. Atukuwa report okola ki? Wotegere kuyambe. Ayo an intelligence officer. You can Bantumwe. Ntitwagala report. Kakubuze. America yali efulumiza report ya 11-2021 yabakuba. It takes time. Kati wotugamba tera nalaba lido mulamba mbu Muzata kati kafudde report yandibadde yafulumye dda nenga MDD yennyini. Otegera Report efulumirawo. Etya ya intelligence. To take out commission of inquiry. Chigamba chita commission of inquiry. Investigative commission. Itujua n'obudde. Bamugamba yino wamulaba. Ettaka yalikolera byabwo byonna byanoje. You investigate, there's a commission. They are meant to take a time. So to papa. Mupapa. Ebagiyita era afudde kati nalabye oluwala olulimba. Olwabadde ku Ssenyange. Lwatunuzzaamu kabira mama. Ne bamuyita n'avuuka. Ono n'adduka n'amusange nga wooli. Kati senga nze ndiwa ulire omwalo senga namututte dda munda beba. Natubulira. Yes, kuba mutemutegera intelligence. Intelligence ng'omuntu afudde the number one suspect babera ba family member and close friends. Yep. Era ashibale kato senga intelligence yamuyise kuba basookera kwani gwe yasembye obba naye. Ashibaga. Mwaki tebamuyita. Anti kana intelligence nkuyigiriza on a bigger perspective. Yeah. Nti basooka ne bamanya yasembye kuba naye. Ashibale kato ne bakuyita. Kiki yayogeddeko. Okitegeera bawandiika buki ne bagenda ew'omukyala olw'okuba Uganda tulina insurance policies. Kati ebweru woofa Faruku tebatandikira ku mulala basooka ku ex girlfriend wo maama wo baganda bo ne bakebera financial bundiyo obadde olina insurance policy y'okufa ani abadde next of kin nti isima akola ki abloginga okuvaamu sente mmeka insurance policy ya Faruku ebadde ki nti ebadde $4 million.
kati omulondoleko kuyisima okuva Faruku lwakoze eki lwafudde balabe reaction yo okitegeera balondole ku ex-girlfriend wofa leero Faruku nga insurance policy benefiting mukazi wo nomala week bile tumusanga mu governor nga tubera suspicious ka kati mu abantu ba bulijjo kwa muli galibo omuntu alufanedda tebatuwanga report bagikuwa okole ki president yakubidde mu kamwe ne mwandu atama ko bali bagaganye it needs consoling uli abadde coach wa gwanga omuntu afudde bawe which is devastated president yamukubidde ne simu mwelo kubanga temuyina mukisa Museveni kukubira nze Museveni yampa ne simu ye eno ekubira Museveni yekka eno era ya yellow kati mutemina mukisa the president so ekikola kino kyabadde mukazi wo okukwala sente mugonde police officer yamuwadde of course officer bamutubikwana kati confirming bwa people in uniform in plain uniform compensation mabugo atine weba compensation kati omukazi agigane omusajja afudde nga ngana compensation agenda kudda agenda lyake kiro ebintu bya Afrika munedda esente tezigula mulamu sibe njala onolya omuntu yafudde yes kino kyenda badengama ne ku radios nengamba family ya radio kano kalesemu muli banako ate ne mugezi olugezigezi waba radio yafa nga he was the source of income mukwate nyimbe singa okuwayiriza buli ayimba kati mwatanse kwesiba ku palaso ntino yayina ki bwe nyimba za palaso zonna otege kiruma ochuulira saawe yayimba luyimba nti era yayina akatabo mugenda kumalamu abayimbi amaki amaanyi mukwata enyimba za radio officially musabero ya Katende bazikwasa amaloboozi agasobola Rema nava guleba sahabani bamugamba luyimba tulukuwadde lwa radio tonna ekigenda ovaamu 50% yani yamamu wa radio lete wali azimba ate bagala bazimba olulimba kakafula kakajjayo olutwe n'obuuso bakaba kavudde banneteri yantamanga kasajjako kakopi omuntu radio afudde kituufu attitude yammwe tekkiriza n'abantu kugenda mulambula gye mwakola nti nno entaanayi mwandibadde mufunamu nnyo naye attitude y'abafamily member bayitirira obukopi Franka yagambako ne wizo nti nasasulere nti wali ku gundi ku Neverland nti era radio yali ayimba nnyo bannange tutuyinza yimba na muntu myaka 10 nojja n'ogamba yali ayimba nnyo ffenna tuba twakola ki tuyimba nze nali njagala radio omuwandiisi waffe family ne baloya Katende bakwate ennyimba zengeza fire okiwulira tuziwa abantu abamaloboozi saha ku musango ki wayimba oluyimba lwa radio naye nga tukitegedde nti tabbye luki ate saa talina luyimba lwe yabba awandiika ennyimba ze ne Palaso muwandiisi era obwo bufulanka era bwe butambuzaaga amawulire nkubudde kiruma nnyo Palaso omulaba Palaso alwana nnyo okufuna amaaso g'abaki g'abantu okiwulira era kaliko yayimba nti onoonya kamera naye nga nzagina anoonya amaaso g'abantu kuba kati bambi Palaso amazibazi ne guno omwaka nkubula Palaso ye artist of the year ayimbye ne toyinza kukwalira waka wange ne mmala omukola n'ogamba mbu nno nabbye wa mugenzi kiruma buyabbi wa mugenzi ebyo byonna media mmwe kati aba media mmwe ne radio abeefuula nti n'omwana layizinga mmwe mutandika mbweno kodi ya radio yagikulekerako kodi eyo Palaso tanabba luyimba Palaso wawandika Palaso yagenda n'okugenda ebweru nga yakuba dayiti Kamiloni yaliwa neranga Palaso mutonga ayinayo kiyiti kye bwe nyimba zifulumya kumukumu abadde awandiika anti wulira nedda bw'ofuna outburst song toyagala ekufuukira taito nga genda ogule emmotoka otuuka n'olwana ogijjako nga tekola ki tegenda nette ennyimba ze endala kati Palaso yatadde malamu n'atambula n'ataani oyo n'atamane abantu amaaso baleme gamujjako kuba kati agafunye okitegeera kati nawe ojjukira ne baradio waliwo baata ennyimba kumukumu kufunza bakamiiri kati ne Palaso etime yafunza ki industry Kenzo omuziki akyayegera so tanabba ku nnyimba tanabba luyimba obwo bufulanka naye gye munaakomya obukopi famire ya radio obwavu bugenda obbaluma ate teri muntu ajja kujja kulambula radio mukola ebintu ebyekisiru muli banaku omuntu n'alekawo emmotoka mubagitaddewo ya kijjukizo
emmotoka ennamu neetandika okusebengera yonna neeyonooneka for how long are you going to keep? Yes, bakimuddiza kati emmotoka ebreakinze down tolina mulimu frank fu kyokkola emmotoka n'ogenda ovuga uba ali wali okomplaininga ku nnyimba lwaki tewayimba nzize famire ya radio njagala babulya mwantama okuvadde wano temusiima sebalako nga mulambula ne Brian White yabazimbira ennyumba wabalabako temusiima mwalina akabiriti kamu ne kazikira kati nemutukubako ennaku yammwe yonna nemutukuba ennaku bantu bonna bafiiriddwa ne famire y'amamayinja yafiirwa Eke but people move on nga tetuulayo mutukubaga nti abba ennyimba za Eke eti yalinayo ziwampandiike kati palaso wakitabba olwa Eke balimba baagala erinnya lyemeva mu bantu balowooza era lijja vaawo bwofa erinnya lyeyongerayo tudde bwokuba ennyimba za leedi era oli olima lulimu olulambulambu. Yes, that's the conscience. Family ya radio inakola ki? Erina okujja nekwata lawyer Sempeebwa. Julira nembwa lawyer obudde bukoze eki? Bugenze tali wa anti yoyo Katende. Kati yo lawyer tosaba authority music industry batunoonyeza abantu abo bali willing tubawe ennyimba z'omuki z'omugenzi baziyimba official ne credit ejjete n'olimba lwani lwa radio naye nayimbe nga King Saha tufunemu ekintu family yesigale n'abaana be nga bakyakola ki okay Lilian tebazimukkiriza wizo tebazimukkiriza bali ku kyeyo family